Sikayo mukwano. Mboddeyo. Byabye nakutumye biriwa. Ndabo jiddewo nga tobirese. Noonyezeeyo yonna bimbuze. Kati olonkole ntyanga nenjala ennuma. Kasita olidde ku buyembe. Abana ade bawanula wana emiyembe ne bampanulirako kwe kubanga negayaza nga bwenkulinda. Noonyeza obuwuuta buli wamu teri buwuuta. Ogenzeeko eri ewa Nsubuga. Naye ate naawereka. Kati nzikirira mmange eri yonna nga mboolwa okuba noonya buwuuta. Ate wa Mukasa oyo tagwesabye ennyanja mumanyi. Mukazi gwerekeraawo okummanyiira. Ate ebyo bye byakuntamya. Kati ontumirizanga mwana muto. Kati olwoba ozunze. Gwe gendayo obyenonere. Toyina magulu. Omanyiira. Anna. Yonna bikola oba oyombayomba naye nze siina gyendagana kumawo. Okuzunga mu mbuga yange jajja nabera kugulika gamazima onansonyo ozungiranga mu mbugayo naye kino kinenda bikibadde tekirinda era akadagera kumbadde nkazizza okomezaawo weewawo jajja ebidiba bidda wanyini byo wangi jajja akawala wonna okasanga wano toyomba ebidiba bidda wanyini byo jajja ologa kubeddiza kulema lwaki jajja sebo ebyo si bye bindese tubiveeko naye kimbadde nkugamba nina ekipya kyendabye olina ekipya jajja nina ekipya kyendabye bakiyitaani biwalabya kiyamani jajja byakomyewo taakusibe tanansiba nga nsiba ku ki taata waalina ku ssente owaani jajja nga obimanyi naawe ekirungi nze nasika takaiteka ndina mu bungi olinayo emitwalo 5 byombi bibiri biri kakadde kalamba tofaayo nja kukaleeta kasita tubifunza oba sente zirina leeta tubitandikeko jajja kuluno nazze ndi mwetegefu era sigenda kwogeza malusu ng'obuguma nkugambye ku kino kinalabye obweza kambuleete jajja zirimeka ezo jajja nsose nendeetako oyagala ogamba nti eno 7 nze atalaba jajja nsose nendeetako ekitandika ekigula luggi kikuba nsiku gwe tofaayo gwe kasita tufuna 2 ebisigadde bindekere naye kuno tosiriwala jajja siina wengenda naye tompa eddagala ly'okunaaba kati onoobawunya toyagala kunaaba jajja ekyokuwunya kiveeko kiyinziza okukolako eitha mpa kati oba ompa akakomo oba kyonna kyonna mpa naye nga si kunaaba ngenda kuwa omusambo wa weewaawo jajja bibe nga bikulabira wala weewaawo jajja obimaze ebyo mbimaze jajja weewaawo jajja Mula wange omubwati. Mula. Ya, mula nga nsanyusa okulaba. Kale nnyo. Ode nsanyusa nnyo okulaba mula. Kale nnyo. Kabula edda. Alo. Bannange kalibu mu nnyumba. Tutuule wano. Tutuulira wano eno. Tutuule wano. Nsanyusa nnyo okulaba mula. Kale nnyabo. Eradde ssebo. Eradde nnyabo. Sibeta nno ssebo. Bulungi nnyabo. Sibeta nno nnyabo. Bulungi ssebo. Mujeebale. Kale mula. Naawe gyebaleko. Kale nnyabo. Bali bakyabeeka. Gyebali balungiko. Pozzi mweyo. Kaffe gye tuli. Abaana bali eyo balwadde. Abaana balwadde? Bambi. Ate mujja wange. Ali eyo. Ayiriba na mwana. Bambi. Ati ali mu ddwaliro. Bambi. Nga mulabye naye. Tulabye naye. Baba wali? Muganda wali ku mulimu. Ali ku mulimu? Ali ku mulimu. Naye bwe buti abaana atera okudda. Kubadda ku ssaawa 11.
11 Esebo. era zituuse Zezo. zituuse Awana ate. Yesu uno. Uno atuse n'otuuka. Atuse. baba nansanyusa okulaba kale baba tubulanganye kabulidda era tubulanganye oludde naawe okujja okundabako eradde baba oli otya bulungi baba gyebale kale baba obulamu buli awo si ebweyagala ennyo tuludde olabagana tuludde omwana kati ali atya mwana ali eyo mulwadde bambi mulabye n'ebizibu banno tulabye nabyo akantu kano muganda kakubeere baba ompadde zike nga neyanziza kakubeeremu kuba webalire mulamu neyanziza nnyo nnyabo webalire ddala nnyabo omanyi akantu ebintu biri wabifunira ebizibu ebyo nali mbeera mbi embeera yali mbi kakati kazibe mu kiwundu kiri neyanziza baba kakati muganda wange kansubire nti akapiki kaffe kati tuvuga kaffe baba ebya pikipiki biwanvu naye ebyo n'atuula n'embikubuulira bulungi nga bwe byatambula ensonga endeese ze zimu ku ebyo baba nze gwolaba nina ekizibu nina oguzibu gwava mu kizibu gwafuuka guzibu nagenda nembeerako akasente ke neewola akakunuukiriza $2 n'ekitundu naye akasente kanfuukidde ekizibu simanyi na gye ngenda kukajja bakeetaaga mu wiiki emu kyokka omulimu gwaggwawo ezo sente nga nnyingi ogenda zijjawa mu wiiki emu twatuddemu ne mukyala wange nga ŋŋamba ti engeri sizoni gye naatera okutandika kiriyo ekitundu ekyemmanga waalibadde otwazikako ne tulimirawo okwo nensobola okuvuunuka obuzibu buno bwe ndimu ekyokuwa ettaka tekyandibadde kizi kuba lyo gye riri sirina kyendikozesa naye biki byogenda okulima mu wiiki emu bikomyewo sente z'abaana tujja kulimirawo ebirime ebyangungu eby'emyezi emitonotono kale ndowooza tugende tulambuleyo olabeyo naye nina kapaati ke natundako naye nga kikyaliwo kinene ye baaba kiyinza okukolera tusanyusa okukulaba kale munywani owaye kati ate watandise ddi bino sajja munange ebintu bizibu olekala bekunsasa bwotyo nseko kati owaye kyogamba nti bye waŋŋamba obyerabidde oze nagamba ki waŋŋamba nti gwe tewalina lunaku n'olumu lweyinza kugenda mu kiyungu kufumba ate mbuno olina obuwala obukuleetera emmere ate nanga bwegikuleetera mu budde gwe ssebe omwami oliira mu ssaawa naye olina buzibu ono omukazi yakomyewo mwali ko gwe nti koofumbe ate nga nakikolera kinina omumufumbira kyembuuza kyayise kuli talaba obuzibu bwo olemera nnyo ku nsonga biri kati wemba nabikugamba byayita tubiveeko akale tubiveeko naye mbadde mpitiddeyo biyitizi mu butuufu ensonga endeese ya mwami batte anti omukazi yatuwa wiiki emu naye kati wiiki eweddeko kwe kujja gy'oli okulaba oba gw'omanyi ebimufaako wabula ebyabatte nabyo bibuzaabuza naye kati kyendaba kiriyinza okukola tufuneyooko olunaku oba leero akawungeezi bwoba toli bize tugendeyo tumusinkane twogereko oko naye kyekituufu suubira nti leero twaligenzeeyo oba sirigenda kuba nnyo bize naye onyumidde effumbiro gwe bwotyo enfata y'abasajja tebula era ndaba emmere esigaddeko empale kale
Tunawuliziganya. Kale. Sasa isokulaba kale nyabo eradde nyabo bulungi nyabo mutya kale nyabo namwe nzebaleko kotambuddeko akawungeezi ne muzukulu ntambuddeko naye nga ŋŋenda amulambuza mu mikwano gyange mutegeere naye abategeere anti mu maaso awo twandibaawo n'omukolo gwe tulya yafunye yamugambako yafunye muva bulaaya nga bya sipiidi ate abavubuka tobamanyi ebyali babiyisa mu sipiidi okukakana nga abadde tonsemberera abaaye ekitegeeza muzito byabwe tobimanyi era agenda mu maka wa musajja naye owange omwana amubuuliriddeko amubuuliridde tatuswaza namubuuliridde era kwe kumuliisa wano mumutegeere n'okumubuulirira namumubuulirire ogira n'omunsindikirako anti nze kafulu waakwe omunsindikirako nemukwatamu nalongo okubuuzizaako angende muzukulu wange ngende ngaamulambuzaako ne ku balala bamutegeere kale beere bulungi oba ndabira abantu Baba waŋŋamba ente wazitunda ne ziggwawo zonna naye nina ente gye ndabye egenda emabega wa Kasaka walekawo ya mukyala waffe okunywa ku mata nga we naggamba ye baba nti wali natundawo era eyo si waffe kati tuyita kuno olaba oluwaanyi luno we muba bakulima mujja kuyita kuno weekuti bwekuti otambulire ddala bwoti olaba omusezi guli ngulaba baba kujja okuyita okkirire ogendere ddala bwoti ne ku kiswa kiri eri togenda okiibamu nko wali bwe wali paka ku Kasaka kali ojja kweyongera bwoti manye ekibanja kino kirimu nko ku nsonda ogendere ddala paka ku kiswa kiri wansi ogendere ddala bwoti ne ku kikondo ky'amasannyalaze ojje oyambuke paka kuno baba guno omuyembe guli eno waffe oba guli eri waabali luli luguudo waliwo ova oyita baba wantu wanene wawera ne eka ewira ewerera ddala baba neeyanziza essebo butuufu wajja kukolonkolera wano wajja kukolera baba wano wanene wajja kunkolera nnyo era okolera Olina kyofunye kyonna ompe kubanga omwami embeera mbi nnyo. Keyameesinze olwajjo obulwadde bulabika bweyongedde. naye gwe wakaberera wano okuva ku makya nga ggwe omukyala tolina kye waayiiyizaayo okwo olowooza obuvunaanyizibwa bw'omwana obutaddeko nze nze Totandika oba olina ky'olina mpa ngende nfuna empeke. annaye olwotuuka owakane sente ne zifuukufuukira essente kwata jjako emitwalo 2 balansi wange mwagala ojja okudda awo ogulegule mmwe abakazi mulina ebintuntu bye mugulagula ebyekisirusiru ate waswa agamba ki alo waswa wendi owaka kale ngenda kulindira bweru kale sebo agamba ki